Mulambuzi munange yakatwegattako tutuuse mu kitundu eky'Busoga nga tuli mu kaweefube waffe ow'okutaasa ennyanja Nalubaale. Mu Busoga we tutuuse wali omwalo oguyitibwa Masese. Masese ono ayogerwako atya? Ayogerwako ng'omwalo gwali gusinga obunene mu bitundu by'eno era n'obuyonjo mu bitundu by'eno gwezaako mita 2-2. Masese kimwogerwako kiki? Aliranye oba waliranyewo emyalo ejuwerako atenga namawanga agakolera ku mwalo gano gawerako mukasera kano ngatuga matino tutasa ennyanja Nalubaale wano ki ekiri Masese tuli wano e Masese tulabe dala tutasa tia ennyanja Nalubaale negatako toyongereyo no mukuru twalo mwalo guno atubulire akamvuna akaga akokwategana no mwalo guno. Jetuise yo nao bajempise ndabide dala nga ennyanja Nalubaale ewamu walunja amazzi mayonjo atira nga tukitegedde nti dala Katonda yatuwa ennyanja fe Nalubaale nebera ennyanja ennungi ennyo eriko n'ebirungi bingi kati nno ebyonna nga tumaze okubiraba mu kaseera kano tumaze okutuuka mu bitundu by'e Busoga oba ejjinja mu kitundu ekitibwa Masese. Masese bw'otuukawo weewuunya gwe mwalo ogubadde gusingira ddala oba gwasinganga nati kati gwe gukobera kivudde ku kyokuba nti wano amazzi gali mu langi ssatu eya kikuusikuusi olaba agakiragala ate n'olaba n'egali amayonjo okwewuunya kuno kwonna kwonna siri bw'omu ate n'omukulu atwala ekitundu kino katubuulire ddala omuntu wa bulijjo tukoze tutya oba naffe ffennyini tukoze kinene nnyo okwonoona obutonde bwaffe obw'ennyanja Nalubaale ddala ekyali Uganda kkula ye oba nedda sebo nkwaniriza nnyo oli ku programu Uganda ekkula ya byabulambuzi tunde Nalubaale ng'ennyanja bweri era n'ebirungi bigiriko nate betuuse wano tulabanga waliwo omulimu omunene nnyo ogukoleddwa obaffe ng'abantu okugezaako okusanyawo ennyanja Nalubaale tukwaniriza nnyo sebo ekintu kino gwe okiraba otya era nga bw'otegeezeza nsanyusa okubalaba amannya n'eddoboozi ndi Magumba Majitu nze kiyamaani wa BMU atwala omwalo guno era nga nkola nga kiyamaani wa Jinja District BMU nsanyusa okubalaba nga bw'oyogedde nti ffe ng'abantu naddala abavubi twonoonye ennyanja kyo kituufu kikumi n'okuyisaako tukoze kinene nnyo okwonoona ennyanja eno kuba ennyanja edda yali mu butuufu makula ku mulembe egy'enkaaga wenakulira kuba nze kati nazaalibwa 59 mu 67 nsobola okutegeera mu 7 nali ntandise okuyingira amazzi gano nga mutuufu bakitaffe bwebagendanga okuvuba nga bagenda kusanga 10 ne batwala obutimba bwa 11 ne batega ne bavaayo obutimba obwetaagisa naye kati kusaawa eno eyogerwako olita kulimba nti wakyaliwo omuvubi ffenna abaliko avuba obulungi n'atavuba bulungi bonna kati ennyanja bagyonoona abayiga buyizi oyo akugamba nti akatimba kange kalungi mwalo kuno ndiko n'amaato nga 7 ag'abavubi naye kino katukyogereko kuba oliawo omuntu bwe weewaayo n'oyogera amazima oba oliawo kiyinza okukyukako maato tegawera 20 agavuba obulungi kiba kitegeeza nti eyo pasentegi nene ku ssaawa ya kaakano eriwo abantu bonna bavuba bubi n'abavuba obulungi bolabira ddala nti obutimba buno buli 6-7 biki bonna buli ddabo buli triple ekitegeezi kitakkirizibwa mu mateeka gakiraki gakukozesa ku nnyanja abantu bavubira ddala bubi kino kiba nga kituleetedde okuba
bayiga buyizi ebyennyanja kuba kati kyenya tulina w'okirekera nti oba kizaalira wano ateze kamba maji ateze emigoni ateze bwinki satu ateze kati oli ateze mazzi gali amanene n'alikenje naye ateze triple so ne kiba nti ennyanja yo eyeweddewo abavubi two fwe benyi tukoze kinene saako n'abatali bavubi nabo boononedde ddala ennyanja eno kuba kati ate n'ebitoogo byennyini ebyali bisengeja amazzi ebyennyanja byali byeyunira nga biddayo ne bizaala ne biryoka bivaayo nabyo nayo tutandise obitema tubirukamu bisero bwe tubirukamu ebisero kiba kitegeeza nti oluwano ekyennyanja kiba tekikirinaawo mirembe tekijja kuzaala ekibadde kisigaddewo amafactory bwe mba mufulumye muno naye mulabidde ddala amafactory okuva kuli naye west gy'ebakoze ava mu biri bakozeemu bw'ogendayo kiri kitya geegamu ku mafactory agali muno nga tukubye keereere twatuka n'okwekalakaasaako nga factory y'omu China ekola amaliba otuukirayo ddala nga mutuufu n'ennaku ekukwata amazzi ga kiragala tegakyalimu kintu olabira ddala ng'ebintu bye kati olwo omukka ne gulyoka gubuutikira ekibuga kyonna kino ekyonjogera nkirinako obuyinyo n'abuuza abantu abala bajja babuulira kibuga kiwunya naye nga ebyo byonna ebireetebwa lwakuba biri ebiva mu maliba gali ebisengejewa byonna bigenda direct ki mu mazzi factory zone ezisinga obungi bwezi tubezikola gwe nga aluddewo okoze otya okulaba nti nno okunga bannansi abokumwalo kuno okulaba nti nno embeera y'okwonoona ennyanja eno evaawo kakati obuzibu obusookera ddala okukunga abantu kwogera bino byonna tubigogera mu nkiiko kubanga buli mwezi nteekwa okuyita olukiiko olwa abavubi abasuubuzi ne tutuula ne tukubaganya endowooza naye bigenda okwetooloola byonna nga byagala ssente ng'ogenzeeko kumpi wano mu mazzi wano agaala injini gy'olina nnene kyetaaga erita nga asatu lita asatu ku siringi ezo gy'emitwalo nga kkumi n'ezigwamu bw'oteekako abasirikale oluusi bw'otambula n'abasirikale nga babiri oba bana akatonenya oyinza okutambula n'abasirikale babiri ne giba emitwalo ena ssaako abantu abakukwatiddeko owulidde bw'oba omaliriza ekintu ekyo naye banga yeetaaga emitwalo ameka abiri byemuyu nga bwe njigambyeko ka sente ke tufuna wano katono nnyo kuba sente ezo tuzifuna ku movement permit nga ekikumi tufunako ennusu abiri mwezi abiri mu ttaano ezo olunaku oyinza okusala tikiti nga 20 oba 10 ne ziba nga sente zigiraki obuzibu bwonna buli ku ki buli ku sente kisaanidde singa gavumenti evaayo nejja ne kyetuyise soft loan abantu abali ku nnyanja kuno ne baweebwa buluuni obutonotono bwe basobola okukola ki ne basobola okwetandikirawo emirimu kubanga emirimu ffe abamu tuli bagezi tusobola okuyamba bannaffe ne tubalaga emirimu gino na gino naye gavumenti esobodde kubakola ki kufaayo kujja kubakola ki kubayamba okujja kuba politician bajja lwakubaagala mu bululu ne babapangapanga naye nga tebatuyambye mu nkola ki nze kyekizibu kyange kyemmanyi singa wajjawo enkola esaanidde bw'etyo kyandibadde kitukola bulungi nti abantu baffe ne bafuna ku busente obusobola okukolawo bizinensi yonna naye kati nange n'okujja obuzzi transport endeeta wano lutalo amagezi ngalina but I can't do anything okujjako nga nfunye obuyambi amakolero go ngalaba obuzzi bwe galina nti baleeta amakolero ne bagateekamu ne politics era kati nekifuuka nti politics versus development oba environment so kali bwe buzibu bwe tufunye nti buli lw'oyogera ku kintu kino nti kibi nga abapolitician bajja nti olikwonoona bululu ate bwe bagamba nti tukola development twagala kufunira bantu mirimu kati ng'ate abalala n'emirimu bw'ogiraba nti ku tekinologi ono eyajja baleeta mashini nga mashini emu mashini kumi zikozesa abantu babiri oba basatu kati emirimu gye bakugamba n'osanga tegikoze eki naye nga industry weeri naye india gye nasomera kambabuliyo kino mpozi nti balina limitation ku technology why okulekerawo abantu baabwe miki emirimu if our government naye osobola okukopinga that system of india gye nasomera nze nalaba kyebakola nti gavumenti yaayo erina technology gwekkiriza noyemulana n'emugaana olw'okwerekerawo abantu emirimu
era kyensaba nti naffe wano singa gavumenti ekyadoputinga kijja kutukolera bulungi. Bubaka ki bwolekera bannayuganda oba bakulu banno mu kintu kino ekyokulaba nti n'ennyanja Nalubaale tesaanawo okufaanana bw'eti? Nze nsaba nti bannange bonna bajje, ate ekikulu kugabana birowoozo, singa bajja ne tugabana ku birowoozo. Nze kye mmanyi ne nkikubuulira nga kati bwe njogedde wano n'omulala, tusobola okukola ekintu ekikola ki ekivaamu. Naye bwe tunaakola nga buli omu alowooza ku mmere ya leero, ng'enkya wano abantu bamanyi nti ennyanja yali ekoma eri, nga olaba amayinja gali, naye olwaleero giraba etuuka wano. Ate wano n'esooka n'ekoma eri, naye kati olwaleero kati ate giraba amazzi gye gazze. So n'olwekyo lwakuba nti tukolera wamu, naye bajje tukolera wamu. Bw'ogenda eri ku maliba, baali basindika ebintu nga bigenda untreated, nga tebirongoseddwamu nga bw'okola ki. Naye bw'oyogera wegamba omunene najja n'agamba kino bye bintu ebizibu bye tulina. Kukulu kisambira jjebali. Kale ssebo, naye jjebali ssebo. Ono maze obubanga ki? Myaka munaana. Myaka munaana ng'okola ki? Nga nkolera wano nsuubula byannyanja. Oli musuubuzi? Yes ssebo. Mali nga nti oli muvubi? Nedda ssebo, ne musuubuzi. Kati gwe bw'otuuka wano olaba ng'ennyanja efaanana bw'eti, ki muli ky'ofunamu mu biseera byo eby'omumaaso? Biseera byange eby'omumaaso ndaba nga kituufu byemu yo bakakiika kamu ak'oku nnyanja akajumbidde okutaasa ku nvuba enkyamu, kati ndaba nga future y'omu maaso ejja tubeera ntangaavu. Watandikira wali wafaana watya myaka munaana? Natandikira olwedde byali ngera mivuyovuyo ng'envuba si ya mulembe kati nga bweri kati. Kati ndaba amazzi ga kkala ziringa ssatu wano, kiva ku ki? Ekireetera ekyo tuli mu biseera bya nkuba. Mukokona ajja najja mungi okuva waggulu, eryo ettaka eriva waggulu lye likyusaamu amazzi okufaana bwe gatyo.